Nako byo kweguya ah. Inze sakalebyo oroku baba mpemere neda. Inze sakalebyo nako webyo kwekuyaze. Inze sakalebyo nokufugo bumbula neda. Inze sakalebyo zengambo koyera bwerere nebyo kolozungira bwerere chicholina chesirina. Gwakola chonsinza akajanja ko kukola ne nkomawo na masati njoze jukiramba nkoye no mwami eri anize abana bakaba teri abatetenkanyako bakaba oyo dabo waka sirimwetekera dabo waka obanga mbwa kunkoligo buli kaseera noba mu mbiriko naye abakazi babamwe mubateganya abakozi jukira bikebiri talira ekimu kijja kufa terera tobuka bulango kubanga bwe butuwa ku sente nkwaniriza tuli ku Fik Media. Subscribe, like, comment, share ate ebintu byeyongere okunyuma okusinga wano obirabira. Kakati tuli Masaka wano omukyalo ono gwe nnina ku set wali omulabyeko bwe gubanga sigwe mulundi gwo ogusoose okulaba Fik Media. Nkimanyi buli lunaku nfuna abalabi abapya era tubaaniriza nnyo bwe kibanga this is your first time akade kanyige kasobola okuwanga programs zino nga zaka premiering. Kati gwe omulabi wange aludde nange omukyalo ono ye Ketra Kajubi muyimbi she's a vocalist twali naye wano myezi giseeko bange emeke mabegaawo of course yali atubuulira yani gye yasomera music we biki byasanze mu music birungi ki byafunye okusomozebwa kikwafunye kwegamba emboozi yali mpanvu noza byali ebitundu nga bibiri naye obanga oyagala okumweyongeza osobola okuddayo munnange emabega ate naawe atamulaba osobola okuscrollinga wansi n'obanga olaba ebigambo ebyo kuba olwaleero si bye tuzze okwogerako. Kati olwaleero mu kitundu kino njagala twogere ku music we omupya briefly kubanga mukwatiriza wano ng'alina gy'agenda ne mugamba kamera ogenda gitunulamu abantu bano babulire kipya ki ky'oyinawo ate obasabe obuwagizi kubanga at the end of the day kye twagala ate muyina okutuwagira kubanga ffe bammwe. Si kumpaka tusaba busabi but still tujja besi bako ogamba otya nga nsanyusa okusinkana olunaku olwaleero nange nsanyusa okusinkana mukulu MC Fik Media abalaba Fik Media babuuzeeko oddemu beyanjulire kuliko abapya abataakulaba luli mbalamusiza nnyo abalabi ba Fik Media amanya nze Ketra Kajubi nga ndi muyimbi ndi kwetetenkanya mbalabe nti mbeesibako ekintu kino mutandiko kiwagira ate kasitoyogera ekintu mutandiko kiwagira naffe mumanye nti waliwo abantu abasobola okukola ebitasoboka kasita mutuwa amaanyi gammwe nga mulayikinga mugoberera bye tukola bwe batutimba newe banyingirira bwerere jangu obeerewo kale era onfuuwe ndabe bwofa yenze ku talent gy'obadde tonnalabako ye mukama wange kubanga ekyaddala kiri nti tulina abantu abatesibyeko mu music industry muno naye nga talent tewali ago ge mazima agakaawa naye nga munaite tulina kyabbakolera after all balina ssente balina amayumba balina ki ate mutandiso balaba nammwe kennyini nga mubadde musupportinga abantu abo okumala ebbanga naye ne mumala mu lunaku lumu ne mukizuula nti talent tewakola ki tewali but anyway tewali kyakkola can still go on. Ketra omulundi gwe twasembayo kusisinkana twali twogedde ku music wo okuviira ddala eri gye wava paka wano ku siba ndowooza bwe mba siirabidde simanyi by the way ataaliko ddamu otuyisizeemu mu ennyimba zo nga bwe zize zeegoberegana paka ku siba then twogere ku saagala ebyo okusooka. Twatandika ne Los oluyimba luli awo olukyawa abantu kukakasa nti gwe olowooza nti gabanga olina chansi nti omukwano gwakugendera bulungi mukwano waloofe be gugendera obubi ekyo ne tukivaako kubanga tetujja kisuulako nti pulezidenti ne bwafa amanga ensi esigala etambula ne tugenda ku nsonga za mutima
mwana oyo nga oli mu mukwana ate wow era nebazanya bwagizi bange mwe bale kungobera na kunjagala olimbolo mwalulaga omukwano naye kati mbasuubiza nti ate ebyo byali biwero netuzaako mbuulira netugenda maso nesiba wewansangira taata ye kati then yao kati first of all this is a collaboration bwetulabe nyimba zo zino zonna zo zokola temubadde collaboration eno collabo ya jetia ani asisinkanani idea vawa ani awandika tewali nyo science oluimba mukwano gwangi kangamenti mukwano gango bafani wangani akagamba kangamenti ayagala bwenyimba nanga mumanyi twandikoze ekintu bwekitine bwekiti era yaleta idea kulaga nti abakyala tuyina okulwana okukola okuva emabega okuva mu biyungu then wabeerawo enjogera nti nze saagala kumanya kasita omwami wange abanga so providing ABCD lwaki ate ngenda nkakaaluka nendeka obuvunanyizibwa bwange obwewaka kati yalinga debate omukyala omu agamba nze njagala okukola wadde ndi mufumbo naye bwewabaawo ekize basajja mufuna ssente nemwekyusa nze olomba nsigalawa omulala nga agamba nze kasita omwami wange kyenategeera kyenjagala okukola kimu kusanyusa musajja wange kasita banga mpa byenneetaaga ate lwaki mba nsumbuukanizibwa okukola mukwava eŋŋombo saagala ebyo yesebo so ono yali tayagala biriwa ono nze nali saagala byakkeera kubonaabona omusajja wange akozesa gwe wali omukyala ayagala okumuprovidingira buli kimu osigale wakolabirira omwami ndabirira omwami wange then Lyna Ntuwa ye ng'ayagala kukola ki kukola ate n'obufumbo kati nze nga mugamba tosobola kwasa omusajja era amulabirira buli kimu naye ate era ng'akola afuneyo akake ak'ekikyala awo simanyi kuba kati olabonabo musanze gwojja okwebuuliza lwaki ayagala agende akole ngate alina omusajja kati abaana ne agenda obbalabira kitegeeza omusajja womuwadde obudde obulowooza ebirala bwobanga ddala oyagala bufumbo yes so kati gwe obuzibu obulaba wa kale kati guno mulamwa njagala tuguteeseeko nammwe awo mu comment section mutubuulire gw'ogenda n'aliwa abakyala muteese naye naawe omwami alaba njagala oteese nga omukyala kuba kati mulamwa gw'abakyala kubanga waliwo omwami agenda okugamba sagala mukyala wange kola n'akuwa ensonga nabeera omwami n'agamba nze njagala owange akolera naye akuwa ensonga mulamwa gwaffe ffenna gw'amaka so mumbuulire mu comment section yaawo gw'ofunda naki ofuna n'omukyala akola ate ng'omuprovidingira byonna ewaka nga n'okulabirira akulabi naye era ndowooza abakuwa obudde butini kuba ebiseera ebisinga siba ku bizinensi zo gw'omukyala akola oba ogenda n'omukyala gw'oprovidingira buli kimu ng'asiiba waka kukulabirira naye ate era omwami aba naye yagenze ku mulimu nze ndaabye ebimu Simanyi. Answers. Yes, sir. So, mwage production one. Or brand bit. Yes, sir. House wali. Yawandika yani. Buli omu yawandika ebibye. Oba mwagula lwini. Habula, sigena kukumenyera. Kubanga buli omu yaletanga ideas. Okusinzira kuchiriwo, yes. Ne mugata. Okay. So, video weri. Video weri laba jichecking simanyi lwaki tebannajagala kyokanga olimba lutambudde buli TV wokyusa olimba kwe olina ye ku YouTube ena manyi tebatulaze bulungi yesebo era tusaba buwagizi bwabwe so ku YouTube kwe oli banonye chano chikwe luli banonye chano ya Lyna Ntuwa olimba kwe luli sagala ebyo Lyna Ntuwa featuring Ketra Kajubi okay ani yakwate kifananyi director ali awo makindi ye musajja oyo Saint Jude Ye tata omumanyi. Saint Jude Nyanja. mutegeera bulungi nnyo. Rosa Uganda. Okay, so tewali buzibu jangu otekewo. we mwavaawo ne tudda ku luyimba ki? Nazaako singo yange bagiyita mwana gwe. Yesebo. Okay. Lugenda luki. By the way, soko tuweemu luli musaagala ebyo. Soko tuwe muka fasi kogwe kewayina. Nako wabia kwe guya.
Inze sakalebyo orokuba bampemere nedda. Inze sakalebyo nakowebyo kwekuyaze. Inze sakalebyo nokumfuga obumbula nedda. Inze sakalebyo zengambo koyera bwerere nebyo kolozungira bwerere. Chicholina chesirina gwakola chonsinza. Akajanja kukukola nenkoma o. Na masati njose jukiramba nkoye. No mwami elia nize. Abana bakaba. Telia batetenka nyako bakaba. Oyo dabo waka. Siri mwetekira dabo waka. Obanga mbwa kunkoligo. Bulika sera no bamumbiriko. Na yaba kazi. Baba mwe mubateganya abakozi. Jukira bikebiri talira ekimu kijja kufa terera wachitegera ah sagali ibyo comment section mutubulire akayimba kali katya no mulamwa muguteesaako mutya so mwana gwe oli mukugamba nyoyo gwe tanti banaye mwana gwe mwana gwe kigambo bugambo kuba kati ngombo tumanyi kati ne kuzino enyimbe trending abi ngombo nze Nali India o katinga boga kubaka bavubuka mukwana nyo mwana uyo mwana gwe banange kino na kino ye mutukwana nyo mu ngere eyo busiru nafe ne tukiriza nesi na mwana mutugwe nalingamba okuleka nga jali eyo nga yereta nga kayimba nga muwa mufulu swing yeso so ye mwana gwe gwe wandikira Frank Stories. Yeah, Frank Stories ye muandisi. He's a very good writer, man. Wow, yes. By the way, mukanonye kwa jekali ku YouTube nako. Kali already uploaded it. Yes. Okay, chano chi? Chano Ketra Kajubi. Okay. Mukanonye kwa mukawulirize. Ah, osobola no ka downloading no katika ku simu yo botambula tambula mwao mukatale nga earphones mwezili matungo kawuliriza ako boyoze ebintu oyozango ye ngo kawuliriza ako. Production one. Wa magic, brand magic. Okay. Kazi kuba. Yes, okay. Ate video yoweri. Video tena ja, video buwagzi bantu bange, mbasaba, kastaba, banyongera mama ineba yongera okumanya, nange ngenda kubasi basulirira. Kubanga tensawo tena bagira, ngabo nagamba, tituna bakufuna management. Ndinga nze. Yeah. Yesebo. Okay. Kayimba kalungi by the way nange nkawulirizaako. Mwana gwe era sigenda kugamba nti chi okatuwe soko okatuwe mu ate naffe tugambe nti ya mwana talent we nze bwenda bo mwana ngamba fine temunda bo tija I'm fine mukwane ebintu byokolombusanga tena baby ebintu byokola binsuza nkema Nkulembera kwe wange ngoberere sukari wa muji tomuiwa fiki mwana gwe birungo bya chai obulunji bobo bomya nebikawa oshagade kwe gamba birungo bya chai birungo chevyo gwe buli chomanya kirungo chebateka mchai yo mwana oyo ero bulunji ube Ebikawa byonna biba biwoma. So ye mwana gwe. Okujja hongo inako yagala okutugamba naye of course tubulire social media zo tukufollowing otuwe ne namba kutusobola okubookingira mikolo biki. Enamba mikolo kuba kati bintu babigonza ogenda bugenzi ku TikTok amanya gange gego Ketra Kajubi then I inbox you my number bobanga serious business. Yes. Then social media zonna nkozesa Ketra Kajubi Facebook, Ketra Kajubi Instagram, Ketra Kajubi wonna wonna nkozesa Ketra Kajubi. Yonna jo nekusa Snapchat. Ndi na Snapchat. Nakonga asijitegera nzembera yo kulaba bifananyi. Nenga mbega yili. Tutegera ku snapping. Akusnapinga. Mera kujja kujja jabujeyo nja kufuna omuntu an snapping naye. Okusinapinga tujirenga tukuleka yesebo kali tuyanza nyu tuyanzige ngawo muulide abasaba buwagizi ye Ketra Kajubi muyimbi mulungi olwaliro tubadde tuzze twogere ku nyimba zino ebbiri
Mpya sofa zaba dainawo ze zitambula eri collaboration ali ne Lyna Ntuwa baluita sagala ebyo ate luno baluita mwana gwe ye singo ye jaina kati era video eri ku coming soon mweyongera okumuwagira mumuwe mikolo mumuwe shozi hey mnanga afuna akasente oboli awo kanasasula Saint Jude Nyanja waroza Uganda abenga amukwatira ekifaananyi kyasinze okubanga kitukula kubanga munaye video nno kati Ketra eri mu sente ntini tali mu millions zimusanvu munana ennungi gyogamba nti eno video so mwongere okumuwagira ate abenga naye talenti ajongera maso bo wagira omwana wafu wawano obo wagidde Uganda tina oba we wagidde kubanga sente zikola saturation bwakola ekivulu ojja n'otunda sweet bwakola ekivulu ojja n'okola ki kugamba buli omu abenefitinga w'obuteba akola owa sawundi akola owa mataala akola owa ki so tulina okuwagira abaana abafa abawano kubanga at the end of the day betulyako atakumira mpeera abankuumire omukama omulungi abanjagalire.